nanga wandyetaze okwata omukologo nga okwanjula embaga amazaalibwa baby shower kuhinjira n'ebirala bingi nkwanjuyira Glosh TV bakafulubo kuba ebifaananyi n'okwata video era nga wandyetaze okulanga wamu ne Glosh TV kuba ku namba y'essimu eno noti 75 noti 31283 tweyunire oleme kwejjusa. Vinga bulijjo enja kusaba muganda wange ogende wansawo o subscribing o liking atela o sharing osola no commenting okusinzira ku video ngawo bakoze ki ngawo ba ogirabye natero osola okunyiga ka notification bell nosola kubanga osola okufuna video za fezenja olozitwa tutaddeyo gwe kasoko na ka notification bell of course obo ino kufuna gundi ekulaga ati tata Glosh TV ina ka video ke koze ki ke kutereddeyo natera abateka mwe simbi yo mukulu jaja wafla jaja wafla okuvebu siya erango na sangi wabujiji katosi road erango oboge na yo oviramu ntenjeru omukolo ni ateka mwesi mbifengaba Glosh TV netisolo kubanga tukutusa ako video zeze chim ezenja ulo jeje wafula akola kusonga chim jeje wafula akola kusonga zino wa manga gwewe nango otawa njizwe nsonga za maka olinendwa desa tegere kabia mfuna nsonga che ziganye gocho inokola nonya akobo nonya kujeje wafula kunamba esimu eno 0 5 5 9 3 3 nkaga munya ana mukaga gwo mukuru oyo mukubira ko kanamba ke simu yako haja kubanga asoro kwasaganya ku nsonga zo nkugambye ti akanamba kali 0 5 5 9 3 3 yo mukuru jaja wafula kugambye ntio na sangi wa bujiji katosi road eranga oboge nayo vira mu ntenje rwe kasotu ke ntenje jaja wafula okoze ki obomu tuseko era nyongero kujukiza ati ekirungi ekiri kujeje wafula ono osasura omaze kulaba ko obango maze kuona che kirungi kyoko omukulu ono kyakola ki kyali na gwe nawo bo ine kizibu kyo nanga kikusumbuwa gwe kyo inokola munonye ko bulonya kanaba ke simu ako gwe kasotelera bot ngo mulio kokola ki omukola ko ekirungi kyaina kugambye ncho osasura omaze kuona so oyo mukulu ateka mwa kasende fenga ba Glosh TV no solo kubanga tukudusa ako video zo ezenja lunatera ngo liyo wandi tazo kubanga olanga dafa aba Glosh TV tulonye ko kanamba ke simu kafe kano 0 5 5 0 3 3 2 8 3 akanamba ka Glosh TV go wenanga wandi tazo kubanti olanga nafe tulonye ko kanamba ke simu yako tujja kubanga tukola chi tukukwasaganya exalilubuto nga wajanja babindeba amawulire gano oli waddembo gatwalanga woyagala naye nange ngaina ko confirmation nti bindeba yalwala sukali era bindeba tulipe nyingi za badakola za mukostingo musala ku company ya Uber bwabe Paris ne Prepi yatuka mu America nga bamusazeeko ku mulimu olwabsentism ne kitegeza anti fame yali etutte Bindeba okusinga omulimu love yamufukira costly kubanga omuwala gwayagala wabeye Uganda omuwala we atambulya mu footsteps za munagana gwe bayita Apia azanya film chachitwala anti amfanana aira mukopa era mutambulira mu mukazi omuzanyi wa filimu mnagana go baita Apia kakati Ray Gund Bindeba chimubelera vele cost lo maintaining obulamu bwa celebrity we Kampala kubanga as Ray P chimweta agisa to show up to live up to her words ndi ono ye cocktail ono ye Gund ono ye Gund ono ye Gund. So after the trip of Paris when he returned to Wajabera yasanga Uber emusazeeko ku mulimu Uber we musala ko ku mulimu ibiwadde ne bituka nti Bulaya bill wezijja batandi kusala amagezi balabenga Bindeba bamubugulula kuba community ze Bulaya zisobola okutegeera ky'olimu ono omukyala V Brenda oba Verona Brenda n'amuwa omulimu ogw'okumanejinga ezimu ku nyumba ze zino ze bapangisa ezibaamu abakadde kakati omukazi n'abanga amukozeseza ebbanga wabula ng'amuyigidde ebbanga ddene naye ne bw'abadde akole w'omukazi oyo X y'abadde amuleetera eddagala n'emmere wabula nga X ajja naye ng'ali lubuto oli waddembo okwasesinga story nga wenjikuwadde eno yo kati ino ituli jimanyiko bweti webadde era olw'okubanga sukali yamuyitirako yagonda nga Bindeba olwo xway natandika okubanga yamudduukirira yes oli waddembo okwongerayo omugambo xw waddembo okulabirira nga alina olubuto lw'omusajja omulala ebisigadde speculation kyoyina omumanya mukazi oyo ali lubuto sinakugamba nti lwa Bindeba sinakugamba nti talina kufuna lulala sina gamanti exercise kulabirira naye nga right now Bindeba yaddayo ewa xwe okumulabirira ku bulwadde obumuluma obwa sukali era embeera ye yaditoriatinga oluvannyuma lw'okumujja ku mulimu gwe ogw'okuvuga Uber
uba bakujjako oluvanyuma lwolaba ng'ennamba yo all the time teba active abadde palisi bamwetaaga vuga muntu genda ku airport uba ne mugamba muvubuka onooba tulabira bwatyo embeera ye neetabukamu ekitabusa embeera ebulaaya yonna biru kasita omulimu guggwawo biruzi zosigala zijja kati otandika okweyogeza wekka bwatyo mukulu Bindeba n'abeera nga tali bulungi healthy wise twagala osaba Katonda amukwatireko kubanga obulwadde bwa bulijjo tetwagala abantu baffe batuveeko era twagala atwala eddagala bulungi nnyo tukitwala nti mu nsi laavu yagezaako gwasekerera abamenyeddwa omutima kiri kutuukako cause everyone kinakiyitamu mbadde njagala tukwate bulungi mwannyinaffe tube nga tumugumya nti ebyo bibaawo ah mwenna abalabala ivani atalankati buluke taata w'abaana bo yakulekawo gwe wazaalamu abaana otoli awoseka si yasoose Am I loud and clear? Simani tu amugamba yagano wulida elaviti atutijira manye chiwanyiza olokuwa nga temina confidence ya rape chija ku TV nga chinyiride chigamba Bindeba cocktail perfume bulaya simanyi sinika Bindeba on the alone Bindeba chala Bindeba ne bamugamba ku TV edda chika zigenda we yanjula manye 14 bakuma lubugo nga lubale mu be kizibu nnyo okugamba nti omukazi gwenjagala abeera America omusajja gwenjagala simanyi abeera America ezo zonna consolation ku mutima simanyi ndi kadama omukazi namuleka Uganda byakwerimba oyina omukazi atosula weka oyina omukazi osasula rent mu nyumba gyotabeera oyina omukazi ogula amafuta mu motoka gyotabaamu buzibaane bukya nga tomulabye nti simanyi oli Boston simanyi oli Massachusetts simanyi ndi London emotoka toliimu nayo gikulira amafuta that is fallacy love is blind painful are that but we can still keep on trying on it yes naye gwe okuteeka mu bwongo bw'obusiba y'omukazi wange ali Uganda mbu atenze ndi America omukazi tonnamuzaala mu mbu simanyi mwanjudde naye mulesa Africa oyina omwanjula nga visa ziri mu process kuba buli muntu mu Africa mu Europe mu diaspora oba oyagala kufuna ku kyana kiika bannange lavu y'omuluzungu enyiza stop oh my god stop ate ogwe ku muzungu so wait I text my friend you hold on no posingira mu mida onookankana okay bannange omuntu abaana abo Stop. Hala, continue. Oh my God. Stop. Painful. Teri kizibunga love ya mu luzungu. Naye nakyaga bakugwa konaka. Ai, onzita, omenya, otuse, onerabiza omugezi wa yantuka wawe. N'olyoka ovuga speed. Oluganda. Onzise, ofumise, onzita, ondi wano. Hey, onzijukiza omugezi wa tantuka onzikiride. Noli okogawa, wallahi, namika jakumpulira.